Dida. Listen to us. That's the kind of bro. Panize program MINZAANI mukulembeze atera wanu kwa WBS TV kwetuli tokalo kujukiza munti tuli wano ebaita enateye chabangame tibajita zone B wetuli mu division eyerubaga atera district eyachi eyekampala tuli wano batugamba tugamba nti MINZAANI yomukulembeze program MINZAANI tuteko mukulembeze koronda ku MINZAANI tumbuza nti ebanga lyamaze nga likubukulembeze bintu kibyakoze nsonga tezimulebye abasinga bakulembeze bagamba nti we najja mu buyinza nja kutereza ensonga z'enguudo abala bagamba nti aa nja kuteeka eddagala malwaliro aba ne bagamba nti aa nze we najja mu buyinza ensonga za security nja zikolako wano mu lubaga tugamba tutya mpozi gwe andaba ku WBS TV nkujukiza nti tatambudeko mu lubaga muno tutegereza ebintu ebyenjawulo ebikojja mu lubaga kansoke ku muzeemuko nkutwaleko ewa meya we lubaga ng'atulaga lubaga nga bwafaanana. Sababu salibu nubu waka walero wende sewa vola bulio mwabu tuwale watanyumirwa byange to ulirizanze wabula buliriza luhimba obula mumwe tuita netu nyigirizibwa nolusi notuka wechawe ibibizibu moita vipande vikulaga ntito ita ita waneno chuvula wankuka mantibula wakusinga kumiaka muwenge chitiba ibibizibu mwaise webiba vinji kitegeza ise vinja mageza kusinga eno MINZAANI mkama akoze Ring Road akoze Kalinda Road zengudo zesizo kutekeza obudde kungudo omukulembeze kuyogeddeko kiki kirachogama na chachi koze nze ankoze bulungi nnyo kubanga kabaka wange yamukolera makulu yamukolera makulu nagatta kabaka njagala kubulange ekyo kinasinga okwetaaga ennyo bulamu bwange ndozo okitegedde nti agambye nti engudo azikoze nja kumufuna omukulu oyo mudachika ntono nyo muteka ku MINZAANI eno yabantu bulijjo sebo jabaliko kale sebo amanya ko gwon bambira Simon Magala jabaliko ndi mutuzo wa mundeba wano ndeba okula muli muchi ndi musubuzi osubula chi ndi musubuzi wa spare spare aliudo ari wala so spare chi wa ma wa ma wa mukulembeze chi mu rubaga division ko singo kunyimiriza abade muchana bosa sebo gwa ah uloko bali wano ndeba sebo okusizira ku byakoze biki byakoze amatala agataddeko ku nguudo kubaga kuno njagala unda bitala amatala agataddeko kye kirala atataddeko gali agenyini agasola okay esebo nga tuvudde ku ekyo kye kirala kyakoze ekyo kubiri bakansala abe bakoze bulungi nnyo nagala ebisaani ko biki emyala gigogoddwa buli kimu kyonna emyala gigogoddwa mpayo omwala gumu gwagudde okubona ku Ring Road okuserengeta paka ku butaala abantu bakera ku makya ne bagogola ne baddeyo ku division jakobaza kuba nti no ocha WBS TV jokira tubajita MINZAANI omukulembeze abatuuze gye muli gye tuli eteke erisoka ndibabulire wano ensonga sizaaki sizaaki naye ensonga za nkulaki nja kusaba onooleeta ensonga z'ebyobufuzi nja kujjako eki njagala nkulaakulana twebuuze enguudo zikoleddwa pulipena kansala kyoro soka ku MINZAANI ogalwa kansala kyoro kansala kyoro ne bagita MINZAANI yaki kansala kyoro bagita batya MINZAANI yomuki yomukulembeze kansala kyobe njagala mudakika nga bbiri abantu b'okiikirira wano njagala by'obakoledde mu bbanga lyomaze mu bukulembeze tandikira basebo ne bannyabomwe n'abatuuze mbaaniriza nnyo nammwe abali ku lutimbe olwa WBS mbaaniriza nnyo abatulaba era nammwe abatuwuliriza nze kyobe Fred eriya kansala w'ekitundu kino ku rubaga division basebo ne bannyabo njagala kwaniriza nnyo aba WBS okulukutuletera programu eno MINZAANI y'omukulembeze
basebo ne banyabo ebbanga lye tumazeeyo ebintu bingi ebikoleddwako nga bwemugenda okuwulira ate waliwo era ebikyaganye olw'enkulaakulana. Basebo ne banyabo tukimanyi bulungi nti population yaffe wano mu Nateete tugenda mu bantu 11,000 okusinziira ku National Census. Tuyina ebitukwatako ffe ng'abantu mu nkulaakulana. Enkulaakulana kitegeeza enguudo, emyala, ebizimbe, okufa ku bakyala, okufa ku baana, okufa ku bakadde, okufa ku bantu ab'enjawulo. Biki ebikoleddwa basebo ne banyabo nga ffe bakansala b'e Nateete nga tuli mu lukiiko olukubiriza Oweekitiibwa Mmeeya w'e Lubaga, Oweekitiibwa Joyce Nabbosa Ssebugwawo, tutuuse ku bintu bino wammanga. Tugabidde ebibiina ebisukka mu 5 mu Nateete muno emyaka gino abafunye ku ssente zino ze tuyita eziyamba ebibiina. Ebibiina bingi nnyo. Kansala. Sibo. Nyimirira mu ngatto zo nga eriya kansala. Engatto za Oweekitiibwa zireke naye ajja kwambala ki? Gwe nga gwe. Oli muleke naye ajja kufuna ki? Toyambala ngatto z'ani? Oweekitiibwa Mmeeya. Tokola ki? Kati gwe nga gwe kansala. Nga nze. Abatuuze bakoledde ki? Nga nze kansala Kyobe. Nkoze bino wammanga. Nsobedde okubiriza ebibiina ebisukka mu 10 ne bifuna ku ssente eza KCCA. Buli zooni wano emmanga tuyinamu ebibiina bibiri ebiyina ku ntuuyo. Bwe ŋŋenda mu Nateete muno Central A mulinamu ekibiina kye bayita Good Samaritan. Good Samaritan bakyala beegattirawo bafune ku ssente. Muliwo ekibiina kye bayita Nateete Bakers Association bakubi baŋŋano bafunye ku ssente. Mu zooni ziri n'afuka mulimu Skills for Development bafunye ku ssente. Mulimu ekibiina kye bayita Abajja Basaaga bafunye ku ssente. Mu Kajumbi zooni waliwo ekibiina kye bayita Nateete Mixed Women Development Association bafunye ku ssente za CPD. Mu kibiina ekirala ekiri awo mulimu kye bayita Kawa, bakiyita Kajumbi Women Workers Association bafunye ku ssente za CDD. Basobo ne banyabwe bwe tugenda ku nkulaakulana eya NADS buli zooni omukaaga z'enkiikirira mulimu abantu bana abafunye ku ntuyo za NADS. Nkunza abakyala, nkunza abavubuka ne bafuna enkoko ezisukka mu 2. Buli zooni mulimu abantu bana abafunye ku nkoko yabisukka 2 eza NADS. Waliwo eno MINZAANI sibo abatuuze gye muli enkoko mwazifuna? Enkoko mwazifuna? Zajja ani ayagala okuddamu ku nsonga eyo? Jogera amannya go oddemu ku nsonga eyo. Amannya agange nze kisaa kye Mariam ŋŋenda okubuuza mwami Kyobe. Kyobe, bewawa enkoko mbadde nsaba bayimuke boogere nti baazifuna. Waliwo akaagala wali tuweewe ow'okubiri tugere maaso. Yogera amannya go. Amannya n'eddoboozi ndikyoba Jackson yamutuuze Nateete Central A nti Oweekitiibwa ogambye kansala atutegeeze by'akoze nga ye atenda ba abuukira ebibiina by'abakyala nabikola ki? Kuba ekyo kiri obvious nti kansala ebibiina bibeerayo mu eriya olina okubikushinga n'obinoonyeza naye nga ye atukoledde ki? Ojja kuddamu tofaayo mukulu Kyobe. Sera gw'osembayo tukuddewo mukulu Kyobe. Wangi weereza akazindaalo. Uno weereza akazindaalo bw'oba oyogeregera amannya go ate oyimirire ekamera zikwate bulungi. Amannya agange nze Mugalu Swaibu. Mukulu Mugalu Swaibu nga njagala lindako mukulu Mugalu Swaibu eriya kansala inamutaasa mama yingira wotaasa eriya kansala jangu eno maaso taje tujangu otaase kansala ensonga ali ku MINZAANI tulawo. Gera maaso sebo. Yatulawo nga njagala ku supportinga kya kansala. Omwami kansala mujulira nti awoluusi akola n'akazindaalo
natuita mufe na kubanga zenkola linga kuseruma nawe bali bagamba bavubuka waliyo sente za bavubuka ze baweleza era yitamu natugamba nti buli muvubuka ina wali agende baba buli lekuti kwa kuseleza abaki za bavubuka olokuwa kabamu baba tugamba tugenda yo ekite gazante yakola ki kubanga nange ekyo mujulira naliwo ngaayita bavubuka fenna tugende tukole ki waliwo ngaayita bavubuka ogenda okufuna sente za CDD siwa kiri yayitawo nekumulimu gwange wenkolera ngaayina mukalakasa ngaayina mukalakasa agenda ayogera ti mujje mufune sente za bavubuka kwata kumuwa obugalo bannange baba ekikole leta kazindalo kansala mama leta eno siri yangu nno atalanda bi utani sokankana woti kandi sokankana woti ekintu bakiyuye bati 2016 ekintu mwekirisemu ekikoze obubi waliyo mukama wange tuwatadde wano minzaani naye tetwakunze bantu bafuba obudde obutamaze bulungi ekirala waliwo ng'abuuzizza ekibuuzo ddalate nga si mutuuzi wa Ndatiiti katayinza kumanya nnyo bya Ndatiiti naye tubali tukyagenda mu maaso omukyalo yafuna kutuyo nafuna ku nkoko azi wa CDD alirudda wa jangu kwa mwaka kazinda jangu jangu wa sema sembira wali sembira kwenye kesi wali ati mama jangu na haja njagalange ensinense kulaba ensinensi eraba WBS TV otunemo kamera eyo ogambe nti nze nafuna sente ezo ate nazikola mu kino ere ya nyamba yali kansala chobe tandikira balamusizza nnyo bannanga abatuuze ngamanya agange nzaatijja namakula nafuna enkoko 13 nezikula bulungi era nezitunda era ne ku ssaawa ya leero mbagula ki emmere y'enkoko era kati era nasigala nnunda nga naye okufuna enkoko ezo mwami kansala ono ye yajja atukunga ne mukyala Aisa mama era kansala omukyalo oyo Aison era nga atukubira amasimu mpadde njagala kuwabulamu yes engeri gyetufunamu enkoko engeri gyetufunamu sente eza CDD enkoko bwe tuba tugaba enkoko buli mwaka tufunayo abantu mu parish betugabira enkoko tufuna abantu abiri kati ate abantu abafuna enkoko baba balina okubeera nga batuuze ate nga basula nga balunzi batuuze ate nga basula mu nateete mulunzi mutuuze ate nga basula mu nateete gala n'ekiyumba mwalungira kanjagala mpabulemu abantu nga bakolakinga boogera bwe tuba tugaba sente za CDD tugabira ebibiina ebiriyo nga bikolera ddala omulimu wansi ku ground mama twalira omukulu lyawanisa omukono sijja kulyazamanya bantu benateeti owedde omukono guli waggulu omukulu oyo asooka oyo sebo oyinza okutunamu kamera eno okay tugere maaso ambanyako nze Abdurrahmani Sebaggala mbeera mu zooni eno Central B mukulu kyoba asiiba muno era tumumanyi muntu waffe naye eno nga taleetangayo nkoko mu Central B siwuliranga nti oba yawadde wano enkoko oba yakunze abavubuka agambye atambuza obuzindaalo gundi tetukawulirangako Central B wano naffe mwasiiba mukwano gwaffe nnyooyo so ali mu Central A yokka eyo yokka gyaba Ndatiiti eno talabikako nako twagala okukulaakulana ssebo nyewe ne bassebo mbalamusizza nnyo amanyako amanya agange eza Ibulayimu Mukiibi kansala Kyobe saamulonda naye muwolereza emirundi 10 ku 10 yayita wano n'akazindaalo ng'agenda alangirira n'atakomakoogo n'akomawo n'atugaba bannaye mwenna kesi se bayita bagenda abakyala abafumba emmere abagenda okukola ki mugenda okusoma omusomo bwegu najja n'alangirira obutimba bwensi n'agamba bannange twagala okunoonya muntu ng'omanyi oli mulunzi jangu ogende Rubaga babaleetedde ebyokwekulaakulanya abalina ebibiina mu gye ng'ayita wano ku sipiidi wa n'akazindaalo
amanya ne dozi ze mukisa Joseph ndi musajja we ni ale eh ro musajja ono wa DP ne yabambi olabane zino kadi za NRM obadde atuyita mu nga atugamba mugere mukoleki ne wandi so ziraba mugere mukoleki ne wandi so ni kimu chonde kibade kitukawo abadde jana atukira ze mbuga sa umpugira ali kusamona stage mbuga boda boda na yesi mulina ako kabiko na muli kimaja na kutegeza pepe pepe na mele rogenda yo wala mishimashi kuganda mwaka tindayo kwa mkondi abatuze abatuze kati kati Minzani yange njiwangi njaka lambabuze kibuzi Minzani ya kansala chove e balansi nga ke balansi e balansi ke balansi nga e balansi Kamakala kama te balancing kan kono wapu. Kamakala kama simani kono wapu. Wakansala. Jaga lo tugai tinge mukama wange. Okay. Goda mori. Isubu. Muda chike mu mukama wange ne yanziza nyo. Na ye abantu bakera ku lunaku ne bagenda bannonda ne bankwasa obuvunaanyizibwa ebirowoozo byo byonna biyita mu nze mu nkulaakulana yonna nze ngenda ku mitendera neeteeka ku mitendera ne gituuka paka mpalamenti nkuzeemu ebyamataba byogerako ebyaki byonna nze mbiripootinga ewa mmeeya eya mmeeya talina kyatamanyi ku byamataba Minzaani yankulu kyoba ebalansi nze yo baneta ebalansi nze ebalansize akasemba yo mukama wange tokubaka kuyege wano kale kubaka kuyege wano njagala kuddamu ssebo hajo oli zooni eno bagiyita Natete Central B era ntuusa okwetonda kwa chairman Sheikh Kamponyi abasi taliiwo alina obuvunaanyizibwa temulimu mulunzi n'omu gwabaamu hajiyimuka oŋŋambe nti ali kifo bwe kiti twagambye be tuba tugira aba twagala abalunzi balina olukiiko lwabe era njagala okutegeeza omuntu afuna atya abalunzi bennyini abasitetere sento bi be beeronda nti ku mulundi guno mulunzi munaffe gundi abaafuna haji muzooni B mulimu omulunzi yenna kwata tukatukunde haji muzooni yonna mulimu omulunzi yenna ddamu ekibuuzo ekyo temuli simanyi nti oba mulimu omulunzi yenna naye kye nsaba kansala kyoe kati nga bwe tuli bantu be ffenna ajjawo atupiitenga muti banne mujje mujjetu ateekemu omulunzi muno muki atukubirize atukubirize Minzaani ya kansala kyoe balansize obugalo abasinga kumuyita mama abala bamuyita mami nga sinaba kuba nti muwa akazindalo kano mbadde nsaba tumwongere engalo omulundi ogwokubiri mama nkulamusiza gyebalekoma abantu obakoledde ki mu kisanjango gwe meya werubaga oba ntandikirewa bannanga abatuuze ba St. Obi sayinza okubalaba kwebale kujja mu bungi twalowooza nti puroguraamu eno nnungi okugendera ddala mu bantu era tubadde tutambula n'awalala tugendera ddala mu bantu abantu bennyini boogere ebyo bye balowooza bye tukoze oba bye tulemeddwa n'olwekyo wano tulina okukola tulina okuba nga tuli beerufu mujyeeyo ddala ebyo bye mulowooza nti tubikoze nebyo tutasobodde kukola tumanye n'olwekyo nsanyuse nnyo okuba nti mwerekereza emirimu gyammwe ne mujja ku puloguraamu eno njagala okwebaza ennyo WBS olw'okuba nti enfuddeyo nnyo okujja tukolera puloguraamu eno ssebo mukama wange ombuuziza nkoze eki mu lubaga mpozi kansooke nti bwetwatandika bwetwalayizibwa olwaleero netuwezeza emyaka ena by the way nange kitekide wano kati ntuwezeza emyaka ena olunaku lwe baatulayiza oba bwe twali tukola campaigns nga bwe mujjukira twabasuubiza ebintu bingi nnyo kuba twali tumanyi nti tujja kusobola okubikola naye ekyomukisa omubi nti bwe twatuuka mu ofiisi
twasanga nga waliwo enkyukakyuka nnene nnyo gye twasanga mu ofiisi eyaliyo. Bye twali tugenze nabyo bye twalowooza tujja kusobola okubifuna tujja bisangayo tubikole, twasanga nga bikyusekyuse byonna. Ekyokulabirako, twasanga nga Lubaga akawunti yaffe ya Lubaga zonna ezaaliyo zonna nga bazigaddewo zonna, era zonna akawunti nga zikoze ekizigenze ku kitebe. Ne tusanga ng'obuyinza obumu bwe twali tuli sapoyiza okuba nabwo nga babuggyeewo nga tetubulina. Kale kwe gamba enteekateeka ezo zaatukola kinene nnyo, zaatukosa kinene nnyo okuba tutaasobola kukola mirimu gyaffe nga bwe twali tusuubira okugikola. Tukoze ki? Mu kutaataaganyizibwa okwo oba mu buzibu obungi ennyo bwe tukoleddemu, nze nsobodde okukola bino. Manifesto yange okusooka yali yakola nguudo. Nayagala nnyo okola enguudo kubanga enguudo ezisinga obungi mu Lubaga zibadde za ttaka ezisinga obungi. Mbadde nina okulaba nti enguudo zaffe eza Lubaga zifuna kolaasi, era ekyo nkibaddeko nnyo. Era oyinza okulowooza nti obanze kati ofiisi zange ezimu zibeera ku kitebe, kubanga ku kitebe eyo yeri omukulu akulira enguudo zonna bwe bayita inginiya kitaka. Inginiya kitaka oyo ava mu ofiisi yenze gwe mulaba, era buli kiseera mbeera nnyo naye. Kasita tumala okukola ne tumanya nti kati enguudo zino luguudo bwe luti, akati nga luno bwe twogera ku luno kituwe twetaaga kukolebwa nga tudde ne bakansala kuba tulina olukiiko, n'olukiiko benkubiriza nze nga sipiika, kuba nze sipiika w'olukiiko olwo. Ntuma bakansalas mugende mundeetere biki ebiri eyo wansi ebyetaagisa okukola, kubanga mwampa bakansalas 44, olukiiko lwange luliko bakansala 44 bintuula nabo. Kakati abo mbawa nabawa assignment ne mbagamba mulina okugenda mundeetere buli ekibi ekiri mu areas zammwe nga mwe bakansala bwe baalonda mu bitundu byammwe, era bwe baleeta ebintu ebyo tutuula ne tuteesa tugenda kukola ki, kino tugenda kukikola tutya, kino tugenda kukikola tutya, kino tugenda kukikola tutya. Bwe tumala okubiyisa kakati ogwo mulimu gwange okubirondoola okulaba binaayitamu, kubanga nga bwe mbagambye tetulina akawunti zonna baziggalawo, tuba tulina kulobinga kuva mu ki mu authority eri waggulu. Kale n'olwekyo tutambula omulimu gwange ngenda mu authority ne mba nga nnondoola ebintu bino okulaba nti bikola ki, biteekebwa mu nkola. Tuli wano nga tugamba nti minzaani y'omukulembeze, program minzaani, tuteeka omukulembeze gw'olonda ku minzaani. Mbuuza nti ebbanga lyamaze nga li ku bukulembeze bintu ki byakoze? Police, police, police.